voice. Sonny when I call about when Papi say, oh, Charlie will be a milk of food. It's a little jump on it. I'm on a moment to a quang, a chili chimu chapu, shimmer, a room, it's a phone. It's a man, I get on sauces that way by the letter. Oh, man, almost see a woman can you know. Yes, that is a nyimba nnyo ku mikolo. Abaana abalungi abawala obuwala obulaba obwo obukikina zengalo nze bwe nnyimbira. Nze nani lwaki eye mugakatonda mugunze nkyewuunyo. Osanga omuwala abato abulenzi obutono gakati nze bwanjagadde coach. Ng'olaba kafumbiddwa omusajja wa size yaako, omusajja w'emyaka gyako, okitegeera. Ate era n'abakulukulu naye era ng'afumbiddwa omusajja we size yo, kitegeera. Bana abeefumbiza mu nsonyi we luno lwabano bokka. Abafumbiddwa nga tebeefumbiddwa. Omwana ng'afumbiddwa mu myaka gy'okufumbirwa. Makeup wachakwata kulususu tamaze siwuka bukongovule ne bukadi wakuyitwa abazirwanako buli muntu yabadde ku mukolo gw'omwana wange basebone banyabo omukwano gwe mwandaze Supreme Mufti Lord Mayor Tata Father Chibi Sheikh Sangachi Mama Nabale Hajati Nurumpung mwena mwena bayimbi Papa Hajaruna yeba n'ebintu by'okufumbiza nga bino inyuma. Kiki wasinze okunyumirwa? Nanyumiddwa buli kimu. N'ekyasingidde ddala okunsanyusa nti Niffer buli kye nayogera naye akikoze. Okitegeera namugamba Niffer nyambo osome n'asoma n'amala. Namugamba Niffer togeza nga ne weetwala weetwazi. Nampuliriza nampuliriza Niffer business agiddukanya bulungi. Niffer ayina amazima. Okitegeera Niffer mukozi. Ayina buli kimu ate ne ndaba nga tukunganyiza abantu ku lulwe ngate buli muntu musanyufu. Ne ku mukolo nga twalaba ate omuntu eyawa abaana bano omukisa yali father ate nga muli basiraamu. Supreme Mufti tewamulabye. Father namulabawo. Kati buno omukolo gwabadde bantu fenna. Supreme Mufti ye yasookera ddala ddala. Ye yabaddewo Sheikh Kasule Ndirangwa. Supreme Mufti yabaddewo nagulawo omukole mu butongole n'atuwa edduwa. Omukolo ne gutandika Father Chibi mukwano gwange nze nyina emikwano egy'enjawulo abantu bonna babaddewo babadde ba ddiini za njawulo. Father alina kigambo kyeyogerawo n'agamba omuvubuka w'oba oli ngoli myaka 34 naye nga tebanaba kutwala olinako ekizibu ku mutwe. Njagala abaana abawala n'abalenzi bakimanye nti buli kintu omuntu ow'obuvunaanyizibwa waliwo ebintu by'alina okukola. Bazadde we bakuzaala ne bakuweerera n'ogenda n'osoma n'ofuna omulimu oba olina okufumbirwa okuzaala. Ate mu budde obutuufu togenda kuzaalira mu myaka 40 kitegeka kati waliwo yambuziza sabuwa lwaki bagamba mbunze omwana namuzaala ddi bayimbi bannange nga bo tebafumbizangako ne mugamba tebazaala baana bakufumbiza okitegeera kati wobeera ng'oli mu myaka gyakufumbiza nga tewazaala baana oba ogenda kufumbizaki naye nga bayimbi bangi nnyonnyo abatuuse okufumbiza abaana naye nga tebabazaala. Kitegeeza omuntu alina obudde obutuufu bw'alina ozaaliramu naye nze saazaala mu budde butuufu naye alhamdulillah mukama ansobozeseza naye omuntu woweza emyaka 24 25 bwe watyo kirungi otandika okulowooza ku by'okufumbira kuti ogenda kuzaalira mu myaka 40 omwana aba agenda kula ddi tetukyawangaala nnyo ngate ne bwonagamba mbu togenda kuzaala mbu otya okukaddiwa. Era ojja kukaddiwa amabeere gajja kugwa ojja kunkumuka wadde nga tozadde obukadde bukusale okitegeera omanyi okaddiwira obwereere kadde nga bukusaze.